adachia wonye sensi nti amanyi yanga siga mulongo because wabanga bali babidi ina beda katuwa wa waswa na yika chanti ndimu kukuni nyomola chino cha ready nedinya liya nabade mposti nzeo ku Facebook omundaja ga atika na manya malala bichi by the way chintu cha manya katisiri nga ili nyaro what is that omuntu abira abintu ebisinga katisiri cha manyo ba mwana kuzaliba people they are in disbelief kibabikiriza katika ngo example waliwo abamu abamukubidde sugar jo nayo okukiriza muko ngabamu kuba yakoze na video call na mulabanga ayo nsomwana nene kati abamu era bagenda ka baso ke batula go mwana washitegera it's a disbelief okumanya kula brown sugar batula manti yo waje sipapo kuwe motoka wenkolagana ya muri atandi patango kwa na mkazi wa rendi Sikende la nyoze kubigambo. Chogamba brown sugar wabula nyonyo. Tala kika. Tinaina kumutaiza mkuru nakuru. By the way, ndoza mkuru sipapa kuru nakuru na mula ba. Ololole motoka. Na brown sugar na mula ba ndoza nga waise wolu vanyumove miaka ngeo satu ena. If I'm not mistaken. Yes. Kati. Simanyi. Sugar tala vika nyo. Nina kumulinda we bampe. Urugendo rwo mukwano lutujumize ko katene nnyo. Sigenda bayi. Kwa katima iba tandikira ku moto okeyo. Nedda. Nedda. So are you going mugenda kusigalanga muri mu relationship oba omwana abana bagendo omwana agendo biranga abagata togenda mutu alanga mukazi wo like chagwa kachigenda bera kitya. Lwa kinyankoze. Yazadde nazo musango. Mbuno yazadde nazo musango. Nanti te tumanyi munaka. Are you going to take another step? What's wrong with that? Of course it. Is that the payback that someone is expecting from a husband? Wazadde kati mwana yatugata genda yakoze. No, should you expect another step from that? You don't even expect. Gamba bugambi, is there other steps going on? What do you expect from a mother? Twins of bound to get a Mikolo. To get a Mikolo. Nasi se tumani totoni mumiza na kustole yembozi yomchalo rumulala. Mchalo yevambi nsaba mumeche mwenye vambi. Nengo chali nae. Wali. No no vivabidi. Bana. Wasira mosi. No no vivabidi. Wali. Mama wava na wali. Nemuna rongo wali. Question. Sopo. Ya. Kuliko mwana. Mwana mkama wa mtu. Brown sugar mweta andika mchotu kati mzade na mwana. Sitigira chifuzo. Mweta andika mchotu mwefuna di. Otu kati mzade na funo mwana. Maze banga mekamu kwa chibi. Kwa hiriti? Banga chibi. Kwa hiriti? Madensa bani mwana. Tuwaso kane tuuri nanga omwana yazali wanafa. Ate kati ya maulide gagamba bana bali babiri. Ekituufu kyeki. Kati nanti n'ebyasooka nabyo byennyini olumu mu information temufuna namba ne bifuluma naye nga story ntuufu abaana bali babiri. Bonanga balenzi mukama omu namutwala nasigala ngo kati gumanyi waliwo story gy'olaba n'ogamba omuntu tatuwadde mukisa kumanya gye kiva. Tusubula jibu ukida. Musoke muje, munange lwaki mugamba nti omwana yafa. Chakuchako, buli omu akola nga chayina kola. Anda, sika kasantiti. Kuba ne mama omwana si ya posting eyo nti omwana yange abadde omu. Na akola ki? Na atizo. Bifananye bisinze okutambula ennyo. Yabi posting, kozi nanga. Omwana ono yazalibwa mu kusindika oba? Kusindika. Ate ebyaso mwana yasokoli.
saba na babazala muna kuzanja uli. Walua, something is confusing. Walua chi confusing nti umwana ya soka wakufakwe yali premature. Kati story ya premature simanya kumwana walua ya soka nao kubidi. Yengeri ya sijimanyi. Sosi ya yo jobo bimanyi ya kebio. Msasibimanyi premature simanya ya soka. Kati yengeri jombu za mori inga alaganti. Waliwe ya zaliwa, wani waita uwe kisendara ni wabila unumula la zaliwa, which is not right. Kati yu siji manyo. Okay. Njagala nyo kukida che manyo. Esa wenu, umwana ya fatwa laba ya ziki wa iganga, atenga siji over, chaji ya chitia. Yes, brown sugar gendo okuru mizewa mbuto for those days. Jenari nalisina netu wakambonji. Ate, mwenye COVID yona tutulugunyeza kati mwinda switi tuchakula nyo kujakubu na utonto na ushuti ngano utika yu ni most of the time tubira waka tubira katuku yiya mbade sinarisi vivo andi wala ko yiya angabu mani esi mwagendo kudako nasanga ko huko zinyinji ninjagana in fact nalinjagana kumuku vila yada wana funa akatawu ni kuchiburu wanji mfunye neka network anu mulido kukwa ste simu zinzisi ninkupa. Nangamba tutu notuli na mkugenda wa kuzika nabati yari ita ina watande kilanti wa baba mkwale kuchiko bimanyi na hawa tukubate bani nabati tibari badi teka mumanya bamba bimanyi dina kumauli de ti ee kulijubi chibi chiliwe chinebe chiti so ne nenziru kangende okulaba ngele sije tuumali lizo kuzika kuba chari uredi chili prepared iba mazo kusima bichibi chie vude bugenze na gena no kuzika nuzika ni ya ziki wa wawe nilibuti ntutesa na kade ntusaba nti tu nja kumuja yo mwana mtuwale waka so mine teka teke mzikula mtuwale wa mwe jeba kuzala because challenge confuses abantu mbuwa is that mwana ba mzikeli Ya cheche siriwo ngeraba emphasizing obalwa kuba sipapa eyo java ala mwami sipapa mbadisaga nanze musa mumbuzia ndibandi musajja wakatonda tebina uyu kwatagani nanze na yo bana kuna bino byomwana anti olubuto olubujo abantu bamaye olubuto ra sipapa yaga manya abana ba sipapa kankobuze mwechebo nawo okimanyi obaduma yinsi brown sugar chali wa sipapa real abantu abayabadde baagala twamaga okana just like that. Nga wobeera to pretendinga ekituufu ensi yonna ekimanyi naye mbadde nsaba omwami bambi tulimutaliwo kumugatta mu bintu essaawa eno gwe mwami wa branchi gwe omutuufu nze taata waaba era gwe mwami ato kikaka sensi that is my story tukumanyi gw'omukisajja omufumbo mchala uwa mkada teye. Na oyu na yoto sabono moja mumu eno kubanga na bino yange na brown sugar. Mbade nsaba ate yali meku kusasuri la yange. Mchala uwa mkada. Tula banti klasi za mwetezi kwa atagana brown sugar mkazi wa masape nyo kugwe mwa kwa atagana mtia. Kayate nga tuvude mwine bintu ntu noku. No kujajinga kwa buli muntu atuvumye si buli omu kyasanze na ye olabu sibwete bweri olabu sibwete bweri it's not about manyi ono wamasapu ono muwanvu ono mweru ono muddugavu ono wagwanga gundi sebikola bwe bityo waliwo omuntu omu yapostinga naagamba nti olw'okuba nkomye oba sikuwaddeyo omutwalo gw'ongambye kkuola n'okulima kankulinda ezigenda kugwako katonda si bwatyo bw'akola ebintu olw'okuba kati azinyumye kankulime no nebino ebyalaavu si bwe bitu bibiri nti munnange kati ono muwanvu nnyo ayinsobola kwagala ono ono muyaye teri muntu azaalibwa nga muyaye ng'alina kufa nga muyaye mukama nawe akola ebintu kyogamba tolabangako abantu babajja ne mu mabaala n'afumba ate gwe bajja mu kyaki ne batesobola dde okubeera mu omwezi wa the week. So brown sugar is a changed person now. Ebi change the simanyi kuba gwe mmanyi brown sugar is a woman are perfect. Simanyi mu kimu mumanyiko mumanyi kebiri ebingi nnyo. So nze mmanyi brown sugar
Ate kati naffe nikubeere gwe buli omu kati bwe nofuna omuntu akwogerako we bibi oyinza n'okugamba bulijjo tumulaba bulabi teri muntu mutuukirivu era bwe tuba nga ddala tetuli batuukirivu nga n'abatujajinga bangi bagamba tetuli batuukirivu kati oyo musajja nga bwafaanana ayagala ati omu bitalina kwagalwa biki batusabire busabizi naffe tutuukirire nga abo abatugamba it's only what I can say. Kubanga, tell him to move Chikumi to Chikumi. Oma, no, yeah, I'm a Zebang and Chinga Zari. 2 weeks. What weeks it be? Nemu Tedeka, Nemu Chifolumia, like currently. Catching the tragedy to gain an abiflum. Naye, the one, what story in a Java can be very fine. If you have baby shower, one baby bag, almost surprising. Nebamuita, at a tubamuita Nangi Neban surprising and commands, and I didn't begin in the saga and you've been to Yamoudi. There was a Nadrakubin, a bit more personal life with Jacob Comedy Waffle, maybe no private life, better saga and you've been with the mouth. Kati, we bomb called it a baby shower. Nebam Nangi Neban Nibiram, Bangaman. Kalango, the Chibi Bakwatagan and Manager Wange, Jango, Chibi Chibi, to get a Kalango, blah blah blah, Ninyamber and costumes in the Zakarango. What could you have voting? Balava. Never to go any fun, and those any fun, I be a bala be a Nadina Mukunamu boot singing t-shirt. But it wasn't intended. Kati, after we never know, already in Galo, Mana Yafas, Maya Primata, which is a very do you get up. Ungo muntu wanga tani sorry kavali ngampora ngampora na kavam posting deyo kuchifana nchafe bichi bichi nemka kavu posting paka wiyanga bi posting zinsoni wa nchipozi unjoki. Ngatala to like to prove the word wrong to wana siwa spapa mana wo. Ngatu mwingiza mu nira spapa. Spapa yagambi yonchi omwana we. Did you have an interview nga gamba konchi? Abada ayagala abantu aveyo simanyi abantu suga omwana we bichi bichi sika kasa ya posting zingo omuntu wano posting ebifaananyi bye we ndowooza should we think in a relationship egenda kuwangala tulemewulira kantu konna sawenna nti ate batabuse ate balwanyi ate bakuze bati ebintu bya relationship see kiri beyond us Katonda yamanyi abantu babagatte embaga nebamala ennaku bbiri ne bagala kino abamu babeerawo nebejje mu mabaala bejjiwa ate ne babeerawo ne bakaddiwa n'abaana baabwe kati kizoa bannange ffe tugenda kubeerako ate nekyonga kisoboka kuba buli omu kyaba ayagala teri muntu asobola kwagala muntu nga ayagala kamwagala nkya twawukane ne mutuuka ne mukuzaala kubanga okimanyi bulungi at your age process y'omuntu ofuna olubuto paka kuzaala possibilities nyingi nyingi na kubira ku terminating ezisobola kubira dala ku lunaku olusoose naye bwe oba tosobodde kikola n'ogamba kakibeere bwe kiti ebeera decision omuntu gy'aba akoze n'omutima gwe okay abantu abasingadde bamanyi nti n'oba muli bintu bya kusaagiriza engeri gye bamulako mu skitsi ze za comedy ayingira atya mu comedy tuba nenya kubanga ng'ojje ne wabeera nga tannabayingiramu ffe ba comedians abasinga we are never taken serious. Abamu batuba manyi ffe tetuluma abamu bamanyi ffe tetuluma tetuwulira busungu tetukaaba tetukola ki waliwo abantu abakutera okukomentinga ku skitsi zange nga naye oyo omusajja anyiga tebatutwalangako nga tuli serious. For example, a chap who gives a brown sugar, I can have a mosquito. Nobody on in the lines and opposite German mask. Nayara, I can't watch. Why did you know what to knock with the same bio? It's a singer. But a tumbler, and you're finna to get a shooting gate today, not today, not today. No quarrel, you know, you never get young with the simon. Nothing in the game, and never go on the other day. I couldn't wait. That will be money. Naye, quarrel try to gain the shooting skit. But you know, I'm not going to design assets. Assets are generated. In fact, you are communicating. You got to know color or chip for price. That's what you do because you have money with color. Skit your Easter. Now, what would you do? Because it's too much. You could be now with a cup of chariba, wabala, one, so we're going to be directing an art color. Maybe we're not going to be able to do it.
Naba anita. Jukino rukto wa hilo kwa zeche. Luku ze. Nika nchijala vikabula la mkamera. Tua chukola. Nata ama nida. Kati tukuli tu chatubisa zemu. Atenga sobola kutsaza amu skit. Eze napu nkuru. Eze napu nkuru wa chima yungu niteka yu skit. Udu napu nkuru. Hidi, Christmas, Easter, chi. Zona zona. Nanga amba sobola utakula chi. Tetu sobola kutsaza amu. Kanji kole. Nemuka tuwe ina rugoi. Naga tuwe yu rugoi. Matugulu rugoi kwa kubotiki yao. Na yamba na nubuza abuza amu. Kuna yega ya lewa ubeida critical. Urugutu ula. Na tuntu shooting aka skit. Kuwanga doro na ajikola. Hati na ajikola bulonji. So, yeyo skit yokaje ya kata vikiramu.